Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda ku nsonga za bannayuganda eziruma abantu. Bannayuganda bagamba nti tavaayo kuzoogerako ku nsonga z'abaana ba Buganda ababbibwako ettaka lyabwe ne batuuka n'okubasendako ebiggya, nti tavaayo kuzoogerako era bannayuganda balina obulumi bwabwe ku mitima. Kuba amazima amatuufu kino tekikyali ky'Abaganda bokka nti Katikkiro wa Buganda, naye kiri mu ggwanga lyonna. Katikkiro wa Buganda bw'ayogera ekiri e Busoga era gavumenti esobola okuwulira n'etyamu n'egamba owaaye baatutegedde nti ffe tubba ettaka ly'abaana ba Busoga. Kitegeeza nti ne Katikkiro wa Busoga asobola okulaba ensobi eri mu Buganda n'agyogerako ng'omuntu. N'abaana beemulugunya nti Katikkiro ebyo bwe tebabiraba. Bakatikkiro baffe ensonga eziruma bannayuganda basirise, naye ate bavaayo okwogera ku nsonga ezitatukwatako nga bannayuganda. Kino nno bakijje ku nsonga ya Katikkiro wa Buganda okuvaayo n'avumirira abaana abeegumbulidde omuze ogw'oggaba ebimuli mu bannaabwe, nti oli asobola okuwa munne ekimuli kya ssente. Ebyo Katikkiro avaayo mangu nnyo n'abyogerako n'abivumirira era n'agamba nga bwe batandise okusuula valiyu ya ssente zaffe eza Uganda, naye ng'ate bannayuganda balina ensonga ezibaluma ze baagala Katikkiro aveeyo ayogereko, era ensonga eruma bannayuganda y'eno. Wabaddewo kampeyini y'abantu abagamba nti oba ensonga eno yayogeddwa Oweekitiibwa Katikkiro bwe yayogedde ku nsonga y'abantu abawa abaana ssente oba essente ne bazibatwalira ku masomero. Simanyi Omuganda ng'eyokolera ensonga eyo wagitunuulidde, Oweekitiibwa nga takiwagira, Oweekitiibwa n'avaayo n'abanga alina engeri gy'agisonzeemu n'atagisiima. Gwolowooza kiki kye walabye mu nsonga eyo? Kubanga abantu banjajjaganze munna ennaku yammwe tenkwatako, bw'oba okaaba nze ndi bulungi. Ensonga eyo gwe wagirabyemu otya? Ensonga y'okuba nga abazadde beetalira nnyo omuze ogwo, kubanga twakirabye nga kyabadde kirina gye kiraga era abantu abamu ne batandika okukikwasa kalica abazadde simanyi ate gye bwe twakulira bintu bwe bityo. Oweekitiibwa Katikkiro wa Buganda yafokasinze ku mulwadde w'ensalika nga tulina owa kansa mu nju atannafuna bujjanjabi. Yes, sir. Ensonga y'Oweekitiibwa Katikkiro yabadde ntuufu nnyo. Nga bwe nkugambye nti n'omulwadde w'ensalika abeera mulwadde, naye oyinza omufokasingako ennyo n'olaba nga yalina okusooka okufuna obujjanjabi nga mulina owa kansa. Otegeera nti Obuganda tulinamu ebizibu ebinene nnyo ebisukkako naawe. Tulinamu abaana ba Buganda abawambiddwa kkooti masho. Tulinamu ekibba ttaka mu Buganda, abaana ba Buganda tebakyalina wa kwebaka n'ebijja babisenze. Tulinamu abataka ba Buganda abagala okutunda Buganda eri Museveni. Tulinamu ebizibu bingi nnyo mu Buganda, abaana ba Buganda abafiira ku byeyo ne babajjamu ebitundu byabwe eby'ekyama eby'omubiri munda, nsigo, biki, biwoowoolo. Oyo si mulala abibeeramu ye Lwaboogo. Tulinamu abaana ba Buganda abamala okusoma ne batafuna mirimu nga bababuuza ani akusindise, ennyindo nga tefaanana beewaffe. Tulinamu abaana ba Buganda be bakuba obutayimbwa nga bavuga boodabooda nga bamuwa booda banja ne batuuka nga omwana agenda omumalayo piki ne bamukuba akatayimbwa ne bamusaanyaawo. Abaagimuwa ku looni ate nga ffenna tumanyi abagaba looni. Si wakanya Oweekitiibwa Katikkiro kuvumirira kikolwa ng'ekyo kubanga kyo kikyamu, tekyoleka mpisa. Mu Buganda ate yakiggyeyo bulungi, kyobanga akasukidde omwana ssente tajja kumanya bulumi bwa kuzibonaabonera. Naye ng'ate mu bizibu bye tulina ng'Abaganda ekyo nnyo. Era bwe weetegere bw'obuuza Abaganda singa bakugamba nti waaliyagadde Obwakabaka, bwogere ku ki ku bigenda mu maaso mu Uganda, oba Obwakabaka singa babuddiza Federo bwekolere ku nsonga zaabwo, Obwakabaka bwa Buganda bwekolere ku nsonga zaabwo, waaliyagadde butandike na kitoyinza kugamba abasuula ebimuli eby'essente ne mubiwa abaana bammwe ku masomero. Otegeera era gutandikira kununula abaana ba Buganda bali mu makomera babateekana mu kkooti masho ate nga basivilian.
obwakabaka bwa Buganda bujja kutandikira ku tteka lya Buganda eryazaawa nalyabbibwa bujja kutandikira ku bantu ba Buganda abatakyayina we babeera kubanga obwakabaka bwa Buganda amaanyi gabuli mu nsalo zaabo n'abantu baabo. Olwaleero abantu baabo battibwa ne babajjako n'amataka abalala ne basibwa. Kati ebyo byebizibu bya Buganda kubanga bye bikola Buganda. Buganda ekolebwa abantu baayo na nsalo zaayo. Si bimuli biba babaana ku maki ku masomero. Omulala ayinza okugamba ndabyo Oweekitiibwa Katikkiro mukamwa. Ate Oweekitiibwa Katikkiro naye yawadde endowooza ye. Endowooza kasitejja mu public ng'ojjeko eya Ssaabasajja Kabaka. Tuli baddembo gidiscussingako mu ngeri yonna as long as tetuweebudde. Bwe wetegereza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bwe yajjako gye tuli yatugamba temubongoota. Statement wagitegeera bulungi na kiki yali akola ki? Kyali ategeeza. Kyali ategeeza. Kati essaawa eno ng'ababaka aba opposition nga n'abasinga bava mu kitundu kyo Buganda nga bakaabira abaana b'abantu ababuziddwawo nga n'aba list eriko Abaganda bangi. Oweekitiibwa Katikkiro w'ofunye akazindaalo kyolabye okwogerako ye ebimuli MC Katsi yawa omwana we. MC Katsi saagala ogumusalire. MC Katsi ayinza okuba yabonaabona nnyo ng'akula ng'abazadde b'abaana bajjanga ku masomero ne bamwesiimuulizaako ebisooto ye bambi bamuleetedde kibalugu bali babaleetedde migaati. N'agamba nze omwana owange nja mumuyisa bwendi. Si mukyamu wadde nga kye yakola kikyamu. Nkiddamu. MC Katsi si mukyamu wadde nga kye yakola kikyamu yakikola mu butamanya. Naye as per now ekyo si kyekizibu ekinene nnyo ekiriwo. As per now tulina ekizibu ekinene nnyo. That's why natandise nkuga nti Oweekitiibwa Katikkiro yafudde ku mwana eyalwadde ensalika naye nga tulina owa kansa atannafuna bujjanjabi. Kitoyinza kusooka kufokasinga ku mwana yalwadde ensalika naye nga tulinawo ate omwana omulala bagambye alina kansa w'omumiro. Ono gwe tulina okusooka okukola ki? Okufokasingako ennyo naye kuba kusondera kumuddusa mu ddwaliro kubanga ekizibu kye kinene nnyo singa tekyanguyirwa. Kakati nze nga nze yeekolera Itongwa nalabye statement y'Oweekitiibwa Katikkiro. It was okay. But within it was a right statement, but in a wrong time. Bulungi bannange. Statement ye yabadde akakyamu ennyo. Singa tubeera nga basudde afudde akabenje mawulire bwe gafuluma mu 97. Ale tojja mu katale k'ennateeta ogambe nti bannange ne Katongole Julius akagaali kamukubidde wali era azze omusaayi kugulu. Tafudde tabadde naye azze omusaayi ku ki? Tikwabawo ebizibu ebinene ebirina okusooka otukanga. Singa omutamiivu akuba enduulu nti emmwennuma ne neiba n'akuba enduulu nti ababbi banzinze n'ogenda ew'omutamiivu akubye enduulu nti emmwennuma oba otwewuunyisizzaamu kubanga always wabawo ebizibu ebiri mmeja weewaawo byonna bibeera bizibu ne wabawo ebizibu ebinene nnyo ebiri mmeja bitulina okusinga ofokasingako oba betulina okusinga okutunuulirako then buno obuzibu obutono bugonjoolwa oluvannyuma lw'okugonjoola ebizibu ebinene kubanga bw'ogonjoola ekizibu ekinene kino ekizibu ekitono kyegonjoola kyokka. Masaaba singa babeera nga bakubanja olwaleero sigenda kufokasinga ku butya Masaaba bw'asasudde ebbanja wabula kye ŋŋenda okusinga ofokasinga ku kiri kimu. Masaaba muweereza nti omulimu gusasula ebbanja lino kuba singa afuna omulimu automatically n'ebbanja libeera likoze eki? Livuddemu nti ebintu ng'ebyo bisinza okuleetebwa obwavu obufumbekedde mu Buganda essaawa eno. Nti oyo afunyeemu akatono nnyo Ivan Bruce nkutumidde mugana oyo afunyeemu akatono nnyo akasente afuba nnyo okulaga abantu nti akalina nnyo. Golowooza Kirumira lwaguze benzi afuba agiraga Essudiiru nti naguze benzi kubanga ewa Ssudiiru ye baana baliwo. So essaawa eno tusooka tugonjoola ebizibu bya Buganda ekibba ttaka ne basenda amalaalo nga n'erya Ssaabasajja Kabaka mw'olitwalidde bali mu kulitwala. Abaana ba Buganda
bawambiddwa bali mu makomera. Abaana ba Buganda battiddwa bali mu ntaana. Kakati ng'ate n'essaawa eno ababaka b'oludda oluvuganya nga n'abasinga bava mu region gy'okulembera nga kabaka w'ebweru Baganda bonna bagamba free our people. Nga n'abantu ba Buganda bagamba free our people. Nga ne ku listi ey'abantu 18 ojja kwesanga nga kuliko abaana ba Buganda ebitundu 98 ku buli 10. Kitegeeza nti ate eyo y'eba ensonga enkulu oba ekudde ejjembe mu Buganda. Si yatwalidde mwana we Bimuli. Nze nno kankubuulira ekintu kimu muganda wange. Yes sir. Waliwo oluusi ebintu bye twakuliramu oba embeera. Nze nabannyonnyola ne mbagamba nze nakulira Bukojja. Naye gye nasangayo ne bwe mbirowoozaako bulowooza bisooka okunkaabya amaziga. Negamba omwana wange tajja kuyisibwa mu mbeera bweti. Buli kalungi ke nnaafuna n'akalyako bwe tunaabanga tunyigirizibwa tunaabeeranga mu nnyumba emu. Nze nagaana okuwasa lwa mwana wange, saagala mwana wange akubwe luyi lwakyeyonoonere kuba nze mbimanyi ebyo bye nnakuliramu, okulira ku muntu atakuzadde. Kakati oba osanga n'oyo yawa omwana we Ebimuli alina embeera gye yayisibwamu ng'avubuka oba ng'akula, ng'awulira nti Mukama kati amubuleesinzeewo kaakole ku kintu ng'ekyo ekyenjawulo eri omwana we va kyakola kikyamu naye tekimufuula ate ye mukyamu. Njagala obbategeezaako mmwe bannayuganda, si buli muntu akola ekintu ekikyamu nti abeera mukyamu. Oluusi bubeera butamanya. Kitegeera? Yes sir. Naye era singa ojja waka nga waliwo omwana eyayonoonye ku buliri ne feces pupu neyabufuseeko, osooka kulongoosa bikunta byani? Owa pupu gw'osooka. Owa pupu gwokola ki? Osooka. So nze nandiroozezza era nsaba kwesitondera Oweekitiibwa Katikkiro bwe mba olulimi lusolobye yala ayinza kitwala nti mulabye mu kamwa, naye nga nze nandiroozezza nti mu bizibu bya Buganda essaawa eno ebimulirira ssente tebiriimu, wabula Buganda ekoze etya okwezza ensalo zaabwe. By the way, njagala kikutegeeza Buganda tennamanya nti ensalo zaayo tezikyawera, era Buganda bw'eba eyogera ku masaza gaayo agaazaawa eyogera ku Bugangayizi. I think saza kyawe eryali eddala Bugangayizi nasaza ki masaza ga Obote yagaddiza Bunyoro era googerako ng'amasaza ga Buganda agaazaawa. Naye tudde njagala okukutegeezaako Masaaba Yes sir. nti Buganda amasaza gaayo gali abiri agaabula gaali matono nnyo bw'ogegeraageranya kugabulidde ku mulembe guno. Singa okwata ttaka ku ttaka n'okwata erya Kikomeko lye baamusenderako ebijja ne balibba, n'okwata ery'omu Lusanja Kiconkyo lye yajjawo amasaza gali Buyaga ne Bugangayizi, erya Kiconkyo lye yajjako abantu mu Lusanja, n'okwata gano ge bagenda bajjako abantu, n'okwata ge bagenda bagula mu Manchoro, n'okwata n'ogagatta, n'okwata lye babba e Masaka, n'okwata lye babba e Butambala, n'okwata lye babba e Buweekulu, n'okwata lye babba e Ssingo n'Ekyaddondo ne Busujju n'ewalala amasaza g'Obuganda 18 agakyaliwo. Okimanyi nti asajja basukka mu masaza gali abiri agaabula Buyaga ne Buweekula, Buyaga ne Bugangayizi, amasaza ga Buganda agaazaawo. Ate on top of that Babanyolo baatwalako amasaza abiri gokka nga wamu, naye bo bano buli wategeezaako nti eggomba. Awo bannayuganda we batuuse. Bannayuganda okuvaayo okwogera ku nsonga ezibaluma si kubeera nti balabye abakulu mu kamwa, naye nabo ate bantu, nti waliwo ebintu ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda ng'abantu be twandisuubidde okuyimirira ne bannayuganda ate basazeewo okuyimirira n'abanyigiriza bannayuganda. Weerabidde nti bo we bali balowooza nga baatuuka, naye ate nabo bantu, nti ono agenda okunyigiriza bannayuganda agenda kusooka batuuse ku kisenge nga bakamuddemu entuuyo zibaweddemu, naawe kyofunye akikutwaleko. Kubanga abantu bano bakozesebwa
nti temwogera ku bigenda mu maaso mu ggwanga kiri ekitundu ky'egini nkikuwadde kityo. Naye bw'anaamala okufunza bannayuganda n'abazza mu kasonda, naawe ekitundu kye yakuwa nakyo akyagala. Teweerabira nti alina abantu be baayagala okuleeta, ettaka eryo lyatwala si lirye nti alikolereko bizinensi ze lyonna lyonna. Gwe weebuuze nti ate Museveni asobola okukozesa ettaka lya Buganda lyonna lyonna lyabbye, akozese ery'ebunyolo, akozese ery'ebusoga, akozese ery'embalala lyonna lyagenza atwala ku bantu nti alikolereko bizinensi ze muntu omwo. Alibabbako kubanga alina abantu be baayagala okuleeta. Alina abantu be yasuubiza nga ajja mu buyinza nti ngenda bbawa ensi Uganda efuuke eyammwe, era kyalwanako okukola. Olwaliro owulira ekiri mu Northern Uganda, abalaalo bafuuse abalaalo. Abalaalo abaleetebwa ku ttaka lya Northern Uganda be bamu ku bantu Museveni be yasuubiza mu biseera we yali ng'ajja ku buyinza nti ngenda bbawa Uganda. Butuufu agenza okulaba ng'akadde kamuggwako, abantu abo tannatuukiriza bisuubizo bye. Era kati ali mu kubayiwa ku ttaka lya Northern Uganda kuba ajja alabye nti yewe kyali ku ttaka essava erisobola okulundirwako. Wano mu Buganda baalimalawo dda, ery'omu Buganda balikozesa kuzimbako bizinensi zaabwe makolero, tewakyali nnyo ttale bantu we baliisiza nte. Kyokka ate ng'abantu bali be yasuubiza balunzi, y'ensonga lwaki ali mu patola mu Northern Uganda ewakyali ku muddo omugimu, ate nga ettaka lyayo ggazi. Kakati ggwe abikkirira Mwami Museveni n'olema okwogera ku nsobi ze zaakola ku bannayuganda, teweerabira nti naawe yakusalira ettundutundu n'alikuwa. Tubbira ettaka lya Buganda lino, naawe tukuwa ettundutundu ly'egindi bwe riti. Agenda kumala okutuukiriza bannayuganda ng'abanyize mu kasonda, n'eriryo likuggyibweko. Bannayuganda abafuuse mmomboze mu nsi yaabwe, naawe ogenda kutuuka akaseera ng'obeegattako nga naawe oli mmomboze mu nsi yo. Oyinza okulowooza nti olinamu kasente ojja kufuluma eggwanga ofune ensi endala gy'onoofuna obutuuze, naye era tebagenda kukuziikayo kuba tebagenda kuba wammwe. Ojja kwetaaga okuddizibwa e Uganda, naye nga tebalina we bakugalamiza kubanga ebijja by'abajjajjaabo nabyo bigenda kuba bisendeddwawo. Tulabira ku biriwo olwaleero nti bakugoba ku ttaka n'ebijja by'abajjajjaabo ne babikusenzaawo. Kaakati ggwe olowooza oli wanjawulo nnyo ku bano abazze bagobwa ku ttaka. Bannayuganda bwe bavaayo okwogera ku bibaluma, omuntu omulala ayinza okkiraba ng'okulaba omuntu omukulu mu kamwa, naye ate okulaba mu kamwa nga naawe ofuuse kyesirikidde ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga, nga Ssaabasajja yakuwa obuvunaanyizibwa omulamulireko abantu be ab'ebweru. Kitegeeza nti ggwe olina obbalwanirira, ggwe olina okuwanika eddoboozi lyo n'ogamba Ssaabasajja abantu bwe bagoba ku ttaka, naye osirise busirisi. N'abantu tebajja kusirika busirisi kuba tebaba bamativu n'ekyo ekigenda mu maaso. Y'ensonga lwaki abantu batuuka okukangula ku maloboozi nga boogera ne Katikkiro oba muyite kabaka w'ebweru.